Ate ye omukulu Bobi Wine avuddeyo ku nsonga z'okubanga ate mwatu balumbye famu y'omukulu amanyiddwa nga Maj Kakooza Mutale Amajje ne gajeetooloola bubi nnyo ne gamukyambuwa ate mwatu nga bagamba ekintu kimu omukulu n'atendekerayo abayekera abagala okujjako jeno y'oweritibwa bulwa Museveni Projourn media tubatuyingiddewo okubanga tukuwa updates zona ezigenda maso mugwanga ya Uganda nga bulijjo video soka nga nojilikinga Timothy Wobomaze ngolo nojiwulira no commentinga endowooza yo nentumira ku bantu baffe abali wano e Dubai abali e Qatar abali e Jordan n'abali e Saudi Arabia abali e Bahrain ne bagamba nti mwe bali kubanga kumukutu kwemuli essaawa zino mba nyingiddewo na mawulire agetolola eggwanga lyatu Uganda. Na ye omukulu ye Bobi Wine yavuddeyo n'agamba banna Uganda nti ensonga za Museveni ndoza muziraba emabegako wano abadde atulugunya munnansi komune era yamuyambako okutuuka mu buyinza amanyiddwa nga Alhaji Naduli era kati embeera gyalimu sinungi naye ate essaawa zino yalumbye ate nfanfe we omukulu amanyiddwa nga Kakooza Mutale omusajja yamuyirawo omubiri omusajja yamukolera buli kimu mu buli campaign omukulu ti bwabulwa gye yali ayagala omusajja yakuba abantu embooko bonna bawagire NRM omusajja yateekawo obunkenke mu Kampala ane mugwanga eria Uganda nagamba nti omukulu oyo atemwatu kyaddaaki tibwabulwa nga bulijjo asooka n'abakozesa olumalo bakozesa olwo n'abakasuka mwenna ebbali ndowooza owulira bonna yabakozesezza kati yabakasusa ebbali essaawa zino Amajje gakyambuwa famu y'omukulu ono Kakooza Mutale ku bigambibwa okuba nti atendeka abayekera okubanga ate baabagala kujjako jeno y'oweritibwa bulwa Museveni mu ntebe ye ekintu Kakooza Mutale kye yeeganye nagamba bannange munnumbidde bwereere. Anza ate sibye ndiko nze training abaana bulimi abaana bayiga kulima sibu yekera ne bagamba osaga mwato ojja kubitu nnyonnyola naye nga omukulu ono agamba bwana tibwabulwa bye twamukolera byonna bwatyo watandise otusasula naye nga abamu bagamba tibwabulwa akolera mukyabani we kubo asobole okubanga agenda okutuuka nga bano abasajja be bonna tewali akyaliwo yadde n'omu naye nga ezo na speculations naye nga ye Bobi Wine yabagambye kamale obakozesa abakasuke bali atamanyi Museveni ate mwatu wefumule bajja mmala okukozesa bakukasuke bali nga n'ensi yakukyawa kyawadda. Projourn media likinga commentinga era subscribing.